abakyala bano betwogeddeko nabo naye nga amannya gasirikiddwa buli omu anyuma emboozi yanjawulo eyamutwalewa Joseph Mukasa bali ku ddembe okujjanjabibwa. Nagenda ew'omwami ono nga nnoonya luzaalo nammwe mubimanyi. Si byangu omusajja bw'obeera ewaka nga tozaala atandika okutulugunya. Natuukayo n'aŋŋamba ng'olabe n'ebizibu nga ndaba olina ebizibu bingi. Ne mugamba era ebizibu mbirina n'aŋŋaa nayeze ndi musawo nsobola okukolako. Kati omusawo omuganda n'aŋŋamba nnyabo olina ebizibu? Ne mugamba nze sirina bizibu. N'aŋŋamba wali ozaddeko ko nze sinazaala naye eki ndi lubuto. Kati awo we yajja kisitoole empewo ne zimulinnya n'atandika okunimbalimba nti yali ex wange omusajja gwe nayagala edda mbuyandoga. Kyokka bonna bagamba nti kyebyaggwera nga basobezzaako. Bwe twatuuka mu mmotoka nga yeefula empewo zimukutte ng'atandika okwogera bajjajja bagambe weeyambule nga ntya kuba yali teyannyonnyonnyola nze nali simanyi nno okwambula olina kweyambula naye ntya nnyo n'agamba bajjajja bagambe weeyambula oganye nenneeyambula nankwata mbulago nangurabinga nansobyako. Mukumpi oluzaalo yaŋŋamba nina kulufuna nga neegasse naye kati ng'ayina okuddira eddagala n'alisiiga ku busajja bwe n'amala n'ankozesa. Kati nankwata n'aŋŋamba jjamu engoye tugende nkwambulule nze nali mmanya ntwala wabweru kunnyambulula si kubana bwe munu wawe wali kusose nga sibimanyi. Nagenda okulaba ng'akwata akaveera akalimu amazzi ago ng'akateeka ku mutto aŋŋamba tuula ali ku mutto bwe natuulawo nga nsuula ku ntebe wansi. Waliwo n'omuwala w'essomero agamba nti yagenda ne banne omusawo anamuyamba okufuna amagezi naye n'alugwamu. N'atugamba okufuna amagezi ago eddagala aliteeka ku busajja era n'aliteekako n'atukozesa. Mukwano gwange omu ku abo ababiri ye yatugamba nti oyo bw'ogendayo akuwa amagezi ate nga twali tusomawo binafu ne tusikirizibwa okugenda tusobole tufuna amagezi. Ye Joseph Mukasa bali ku ddembe agamba nti bamuwaayiriza. Kyemmanyi tewali nze sirina musango gwegweyo lwonayo bwe baŋŋamba sigumanyi. Baba kuli abasawo b'ekinnansi emitiyana Mukasa bamwegaanyi. Mu wadda ze n'omwagala n'omuganza mu masabo teriiyo musawo akola ekikolwa ekifaanagana bwe kityo nti okikozesa mu mateeka g'abajjajjaffe tekibangayo. Kubanga talina kibiina kyonna mwali. Buli musawo yenna eyagezesebwa yaweebwa bbaaji. Poliisi ekakasizza okukwatibwa kw'omusajja ono. Twamukutte era tugenda kumuvunana n'okweyita ekyatali kubanga mu kweyita ekyatali yasobodde okukozesa abakazi bangi mu ngeri enkyamu. Ono kati alinda kusimbibwa mu mbuga z'amateeka agulweko emisango egy'enjawulo.